Kisaguno okwebaza bannange bonna bamperekeddeko nga tukulembeddwa mukojja wa Kabaka Ssaalongo Emmanuel Ssekitoleko omutaka Ssaababiito w'ekibulala abakulira abavubuka mu Buganda bakozi bannange mu Vision Group okusookera ddala nebaza akakiiko akateesiteesi akesaidi omwami wange Dickson Kulumba nenzirako okwebaza abakakiiko akateesiteesi kusaidi y'omukyala nenebaza taata wange naama wange neyanziza nyo maama wange mwebale kumbeererawo owomukwano teti nteekako empeta eno ng'akabonero akalaga nti oli wange Hallelujah!